Kitalo nnyo, kadaama munnaffe anywedde Clorox n'akutukirawo. Nsonga ki? Ebisingawo mbikuleetedde mu maaso awo. Naye nga kitalo nnyo, kitalo ddala. Tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa, amusonyiwe n'ebyamusobako. Naye nga sotya gwe n'omulungi ampuliriza. Ochon Media kwoli subscribe for more updates, like, share and comment. Tewerabira okunyiga notification bell obenga notified bwe nteekawo video empya. Nja na airport pickup nyongera obbajjukiza. Ngenda beesibako paka kadaama bannange munampagira tulina discount ya festive season era nga w'obiraba awo mujje mu booking obudde bukyali tusobole okubeera nga tutambuliramu ku miwendo egyansi ddala tetuseera tetugoba ssente mujje ku WhatsApp tuteese tuba tetusobola kulemererwa tukyusa ssente eri mwenna abakoma ne ssente zammwe nga tezitemeddwa nga basima ku airport tulambuza family zammwe airport ku bwereere ate nga tulina free wifi tulina n'ebyokulya muneesige mbatambuze ku layisi. Kadaama munnaffe anywedde Clorox lwa boyfriend we kumublockinga n'asala omunange anywe Clorox yejje mu bulamu bw'ensi. Nyongera wano eno okubagamba oba ne mbakuutira nti bannange mujje tuzuule ba boyfriend bammwe, mujje tuzuule abaagalwa bammwe, otegeere omuntu akwagala oba takwagala, omuliko wekka oba akuyendako. Otegeere omuntu gw'oli naye mu love nti ddala ye mutuufu y'akwagala tagenda kulumya naye temwagala biwulira. Kati munnaffe wuuyo yeggye mu bulamu bw'ensi lwa kumublockinga n'anywa Clorox n'agwa eri. Njagala weerabireko vidiyo eno, watch to the end, togenda kwejjusa. Yiga enkozesa ya Clorox mu kiyumba oleke okufuna obuzibu obuyinza okukuviirako n'okukomyawo e Uganda nga tomazeeko contract yo ate nga wagenda kukola. Ebiyumba by'Abawarabu 98% birimu Clorox, tolina ngeri ki gy'ojja kumwewala. Wabula bw'onaayiga enkozesa ye n'okumwetangira ojja kunyumirwa otuuke n'okkuba ku ndobo, kubanga w'omwewala oba otuuse okugubya ebintu by'Abawarabu okugeza ng'amakanzu, amasowaani, amasepiki, ebisenge. Bw'oba nga tomukozesa ojja kukuuta nnyo agalimu gakutuulemu, naye bw'onaayiga enkozesa ye, mwana wange, ojja kusabula ne ku ndobo. Clorox oyo omwetangira otya obutakuteekako buzibu onyumirwe ekiyumba? Buli chemical eri mu kiyumba ky'Omuwarabu 98 era ku kikumi za bulabe, wabula gwe olina kwetangira na kumanya chemical ki era ekola mulimu ki. Chemical zonna, naddala Clorox oyo, yiga okwetangira. Yambala gloves oba mask ng'ogenda okukozesa Clorox oyo. Ne bwoba toyina gloves, wakiri yiyayiya ebiveera oyambale. Ne bwoba toyina mask, wakiri yiyayiya ekitambaala oba ekigoye osibe ku mimwa n'ennyindo. Clorox eyo ng'ogenda okumukozesa, katugeze nga ogenda okulongoosa amaamu, sooka omuyiwemu weetoloolemu okumala eddakiika nga 10 oba 15, aggwemu amaanyi, oleke kusika lusu nga wakamuyiwamu. Bw'oba ng'ogenda okwoza ebintu, era mutonyezeemukko katono. Bw'omala omutonyezaamu mu bintu oba mu sink ng'ogenda okwoza, totandikirawo, tonyezaamukko ne ku niimu. Niimu eyo emukkakkanya amaanyi, era otambulemu eddakiika 10 ku 15, ojjasanga kakkanya amaanyi. Awo ne bw'omukwatamu ng'okozesa obuveera ne bw'oba n'engalo, tajja kuleetera buzibu. Naye mu obuzibu bwe mufuna nti oluba okumuyiwa mu bintu, oluba okumuyiwa mu sink, oluba okumuyiwa mu toilet, n'otandikirawo okulongoosa ate nga teweesabise, teweetangidde, ajja okuwunza n'okuvunza engalo wenna wenna zikalambale obenga essalambwa. Wala oba weetangidde bulungi, Clorox talina buzibu. Nga ddala ebisenge bigubye, ogenda kukuusa ebisenge, funa akacupa kano akafuuyira nga akadduumu, ofuuyire ebisenge ebyo bulungi, oyisewo eddakiika 10 ku 15, ogattemu ebirongoosa ebirala. Ojja kujja okulongoosa ekisenge ekyo ng'onazaako bunaza, ekisenge kijja temagana. Kebeere sefuliya oba ekikopo ebyo ebikwatamu gawa esefuliya yakwata empempe, bw'onaateekamu ka Clorox n'obikuuta, bijja temagana. Buli lunaku ojja kunazangako bunaza, Omuwarabu alowooze nti nno wakuuse, naye ng'ate onazizaako bunaza. Waliwo toilets Abawarabu ze batakozesa nnyo. Omanyi Clorox oyo agoba akawoowo akabi mu toilet. Osobola okuyiwamu ka Clorox katono ne sabbuuni omulala gw'okozesa n'otambulamu eddakiika 10 ku 15 n'okomawo n'oflushinga. Omuwarabu buli wajja n'atawulira kawoowo n'awuliramu aka Clorox, alowooza walongoosezza, kumbe okubyewo ndobo. Naye bw'oneewala Clorox mu kiyumba, mukwano, ebintu bijja kukugubako, ebisenge bigube, amakanzu gagube, olabe ng'Omuwarabu akugamba oli mukyafu. Mukitegeera? Kati gano amakanzu ameeru, Clorox takwatagana na langi etali njeru. Buli woogatta ekkanzu enjeru n'ogatta emmyufu n'ogatta eya yero, bw'obigatta wamu n'oyiwamu Clorox, ajja kubifuula kkala. Omuwarabu yekyangire bwerere akugobe. Wabula muteeke mu bintu byeru awali ebbala, tonyezawo ka Clorox, tambulamu eddakiika nga 15 ojja okunyeewo ng'aweddemu amaanyi. Bw'otonyeza awali ebbala, leeta era enniimu, kamulirawo, tonyezaawo enniimu, tambulamu okole ebirala. Bw'onojja n'okunya ekkanzu eyo, egenda kubanga ebbala eryo livaawo. Ne bwoba mmwe abalina washing machine, teekamu ngoye enjeru zokka, yiwamu ka Clorox ne ka sabbuuni, teekako ekyuma kikube mu ddakiika nga 15. Bwekiba bw'oba okiggyeko, tokibikkulirawo, kigumiikirizeeko. Mwe abalina washing machine ezikaza, osobola n'okuvamu ng'ozikazizza omulundi gumu, naye mwoluba okuyiwamu Clorox n'oyiwamu ne sabbuuni amangu ago nga wakabikula ekyuma n'okwatamu n'engalo, Clorox ajja kukwokya, ojja munuusa. Teweesabise, okwatamu n'amagalo, confirminga nti ddala ddala Clorox gwenkozesa. Somako, alimu ebika, somako era wakiri tekubulako akagambo ka rx, rolex, ebimu ba mu Luwalabu. Kyobula twagala nnyo abaana mugende nga mumanyi okusoma, muleke ofuna obuzibu. Naye bw'onaayiga enkozesa ya Clorox, tojja kufuna buzibu bwonna bwonna. Ne chemicals endala weeziri, muyige okwetangira. Wakiri yambala ebiveera, weesibeeko ku mumwa oba ku nnyindo ng'ogenda okukozesa chemicals ezimu, oba chemicals ezirongoosa sink, oba chemicals ezirongoosa ezo ezibukula sink ebawagamidde, oba chemicals ezo ezirongoosa fridge, oba ezikola ki. Temumala gazikozesa nga tomaze kusomako nti eno chemical ekola ki. Waliwo erongoosa fridge, waliwo erongoosa carpet, waliwo erongoosa ebisenge, waliwo erongoosa gas. Mwebereremu, mubeere nga mwetangidde. Wadde ebikozesebwa tebakuwadde, gwe weetetenkanye, mubeere bagezigezi ng'obwana bw'emisota. Eyo twagenda kunoonya ssente. Muwala butajja kulaba chemical ye nga wagikanyuze ogambe embuno ya buzibu. Wabula ggwe weebereremu, munoonye ku magezi ag'enjawulo. Akwata ebigambo byange, toyinza kusigala kyekimu. Kojja Isima. Nebaza mwena abala video yange to the end, nemulabulawo nga temuskipinze mikono. Ndi musiimu sa Katonda bwe musinga okwagala. O Channel Media kokyali, subscribe for more updates, like, share and comment. Werabidde okunyiga notification bell obenga notified bwenteekawo video empya. Jana Airport bika kunyongera basaba mujja mupagire emikwano. Nze nze kataseera tuteesa, tetusobola kulemererwa, tetugoba ssente, tukukyusiza ne ssente nga tebazitema nga bino byebabatema ku airport, ate nga tu ndina free wifi, tulina n'ebyokulya, ate nga tulambuza ne famire yo ku bwereere. Mujje tutambule ffenna ku miwendo egya wansi ddala. Mujje tuteese, tuba tetusobola kulemera. Jangu ku WhatsApp twogere, tolemera mu comment section, kuba comment section terina kyesobola kusolvinga mikwano. Era mbalinze. Enamba yaffe ku screen eri 0704 44 458 0704 44 58. Balinze.